Toli Mwavu mugabo tikide. Tukwebaza okulaba mawulire agabo tikide. Nze Innocent Gusoro. Obuzibu bw'olina weegerageranya nnyo ku balala. Naye waliwo abalala nga tojja basopola. Kusinziira emikisa gyabwe, endaba yaabwe y'ebintu, kati buli bw'obeegezaamu n'olemererwa kikuleetera okulowooza nti gwalemeddwa, gwaleka ekikyamu. Tewatondebwa kuvuganya nabo. Abantu abagenda maaso bavuganya bo bennyini yeevuganya nti leero kansingeko gy'we nakomye ne ku luli ne ku luli. Wayita ekiseera bayitako nga tategedde. Ne bw'onootandika okweyongerako ku balala obavuganye butereevu ogenda kulumwa. Mulimu b'otajja kusobola kubanga si gw'abawa eri abawa. Tandika okwekolamu omulimu gwe kennyini nga weeyongerako nga totunulira balala. Ojja kuseetuka ogende mu maaso. Toli Mwavu, mutwego gwe mwavu.